Mr. Emma ugambo tia mkwano wewale mili mnange baba mili mjonga simi yangu uchikoro tia narumbo mtu face to face tariye koka gundi kawa sisi tina kafuro inga kema veganga mje yo mwana kutide baba no mutima nawe bale kubira no mutima ogo munake ze sime byokola mukama wange nali I'm also worried about the baby. I hope the baby is not harmed. Please, I know that baby is for whatever they call him, Mwebe, but I don't think this baby should be handed over at this time. Let him grow up and he can take his own decision when he's grown up to go to the father, but at this time I don't think he should be given to these money eaters. Thank you, Emma, you are so brave. I just admire your courage sometimes. Good luck again, bye. Naye Emma ng'ogenda tujjamu emitima bannange. Emma nono ng'ono tulegera emitima togitukuta otukutula emitima. Naye kasite kirungi wadda bannange n'obuuka abasezi. Emma oleka vyo tubadde kagundi tutunaakalaba naye buno obutono bwotumwogolerako bannange. Emitima temuli nikulabako omutima nekutandika nogutujjaku owulimu amasira tututututu banange. Emma mwana gwe oli musajja muzira, oli muvumu, gyebaleko kansubire nti oli bulungi. Nange bampita Gracious nga nsinzidde ne Saudi. Sooka otubuulire wamwebe wakomawo oba tewakomawo, nga abantu abo bazibu. Naye omukazi naye yeewunza bwewunzi. Singa olunaku olwo lwenyini lweyagamba nti nze nkwasa akakisa kangende, ate kyamuzaayo kyeki? Wasibye otya Nasibo? Bannange Emma obulamu buli butya? Ngonda enduta omutima bannange, mubaseza towazeyo bannange, tutwagala tukyakwagala. Emma togenda mubasezi, biri ebyavaayo twabiraba. Nze amanya gange nze Silivia ndiye n'omaani. Naye bannange ntidde nnyo, omutima kunkubye. Nasawa zino mpuliranga sikyalina maanyi. Naye Emma, biri ebyavaayo twabiraba. Singa waloopayoko ku poliisi n'obeerako n'abakuyamba, kubannanga obulamu bwe tubwagala. Abasezi bannange ntidde, nze ndi bubi, bulamu bwange maama ntidde. Naye Emma, singa tuwazeeyo mu basezi toddamu. Nkusabye obusabi, toddamu n'oddayo mu basezi. Tukyakwagala bannange, oba engambe ki? Naye Emma, nkusabye obusabi toddayo. Ate ekyokubiri, wantuyambye abasezi abo n'obaloopayo mu mateeka, ne balaba ebigunda ebifaananyi ebyo, ne batuyamba kubannanga ate ffe abakyanoonya abasajja tunaakola tutya olwo? Tulabye weereza bannange, ebintu si byangu bananze. Kyendayi bannaine ebintu by'okufumbirwa bino byeteekamu okuvumiikiriza, ate n'omala okuzuula ewali bbaawo n'obuuliriza. Kakati emanga kitundu waliwo we baakukwatidde nga tokitulaze mukwano, oba tugira tulindira bannange? Weebale tuweereza, mukama akutukuumire wadde ofunamu ebikusoomooza ngu mulimu ogwo gw'okola. Bannange, mane mwami Emma weebale tuweereza, naye bannange kino nze kimpitiriddeko. Oyo omwana omuwala baamusiba kiki? Lwaki tadduka n'avaayo n'aleka abasezi? Nze gye Fatuma ali nsinziira ne Sweden. Bannaye lwaki tadduka n'avaayo? Ya Rasulillahi Mungu, abantu bwe gibalira ddala bannaabwe bwe batyo. Ndoza bafuna muntu mulamba ne batwala ne baziika. Ng'enda nzijukira maama waffe bwe twasimanga muwogo
ne bamuziika kutafunamu obulala lwaki bananga abo tebabakwata abaana babandi babonyaabonya naye nga lwaki Uganda where are you bana ensinzira nesudye ne bannange nsobola nakumanya nti olwaliro nebaka ekyo nekyolwaki nkwasiza ennaku bannange bannange banaabo mungu atusaasire babakwate babakwate oyo muwala ne mwannyina ne maama we bagenda munaneri gye bamuleka naye naye bamukwala ekyo kiyitirivu muzikula mutya abantu abafe ne mbamalako eddembe tolukuba mugenda okubalya ng'ente tezitiiyo bagenda bali embizi laba embizi nazo mpitirivu naye munda ku bannamwe ne mubalya n'ogwa omukazi gwe wawasa n'omugwa mu bulago omutu gwafaaveewo kikazi kyattu kimaama bambi kansabe katusabe tulabe nti no abantu abo babakwata babakwatidde abo bagende eruzira ku meere assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ennaku enzita amaziga gampitamu buzibwa omuwala mwamujjayo kukina kinalabyeko oba ate gwe wasurviving otya gwe baali basibye laka nedda lwakuba nti kale abalongo oba n'emikisa gyammwe nsigadde ndi emweke naye mwenna abalabi ba lifestyle simanyi nti oba mwenna temubadde ku bunkenke nga nze ndomanyi sina mukwano nakuwulira nti guno mutezi anze kasa ndi mugezi nga mubuli era buŋŋamba sa ayayayayayayaya omwana w'omukazi bamusiiga ekitambo nekyeka tekinaba mukwata ogamba otya emma kaseera gyeroli bulungi bannange kulikayo mubasezie nawate manyi bakulidde nyabo nyawo naawe oli musajja oba totya kufa naawe noddayo eyo wabula bambi kulikayo munnange naye nange ontumirangako kubanga olwempulira bw'otumira sibira nkimanyi lwaki emma nkulamusizaako nnyo yebaleka emirimu gyonna gyotuusaako engalo webale tuweereza webale kukolera bantu webale kuyamba bantu bannange mukama akwekyasinga okwagala ate akuwangaza ennyo nnyo bannange emma guno gwe mulundi gwange ogusoose okwogerako naawe puroguraamu zinzira aba nkufollowinga nnyo naye leero lwe lusoose bampita justin ndi kamwenge bannange emma okolera abantu naye wakoleddemu ogwo obusajja bumagandaazi oba magandaazi oba mandaazi mukama yaamanyi naye oyo omusajja simanyi kyayagala emma kama abayakusaasidde n'oyitamu abo abasezi abatemu oyo omusajja noddamu n'omulaba oba omukolera ki mukama yeetaagana kufa oyo magandaazi nga tonaddana ku basezi naye magandaazi n'akwefuulira omuntu eyajja ng'akwegayirira ate nga wali ogaanye nawulidde ennaku emma emma mpulidde ennaku wali ng'okaaba sinnakamalayo naye bannaye nze mpulidde ennaku naye kyekisajja kimagandaazi kyetaaga tematema bwe tosobola kuva mu munno bw'otyo bannange nawulidde nga kinkutteko nnyo oyo omusezi ye simanyi yeetaaga naye kutemwatemwa naye magandaazi ye yasinze okunyiiza yanyiziriza nnyo nnyo nawulidde ennaku nawulidde nga nkaaba nanze kanga emuolaajana ii naye bannange byebyo ebyange naye ndi munyiivu nnyo ku lwekyo ekisajja kisajja kibi nnyo kimagandaazi wakiyamba kyajja kiyaayaana kati ate wulira okwefuulira musajja oyo tumukolera ekyo n'omukolera ki emma byebyange naye nga bampita justin ontumirangako ndika emugamba otya mukwano kansuubire nti oli bulungi era kansuubire nti weeyagala naye bannange olina omutima nsuubire nti okyali mulamu munnange bannaife tukumisinga engeri gy'olisikingamu obulamu bwo bannange singa atleast ofunayo abasirikale n'otambulanga nabo mu mmotoka nga bantu tebabalaba tebakuliisa ennyama y'abantu nabyo nga nemwebe ate nga batabuse
Anange, mukama atusasire. Mukama atusasire yaka akasajja akakalala. Si akasajja kefula nti kakuletedde programu. Kumbe balina bye bakunoonya. Ebyensi bizibu ne bannange mukwano. Risikinga nnyo obulamu bwo. Tulaba pologulaamu omuntu n'owulira nga n'amaziga gakuyitamu. Nze pulogulaamu bwe nagiraba ogwasooka eyamwebeeyo oli omuwala. Nawe era nga n'amaanyi gampeddemu ate nali mmanyi ewedde omuwala ke yadduka n'omwana ke wabataasa. Naye ate kati laba bino. Hello, mami Emma gyewaleko kaswera oli fine, kaswera okimu kitambula bulungi gy'oli. Mami Emma, ambuuzeeko. Tokoba kukuba kubanga mulaba amaka ago g'ogenda mu nnyo agamu ebyo. Mwebe agenda kukulya lumu, ogenda mmusanga tugeze nga ludda okulya ku nnyama. Bagenda kukusalaasala bife, Emma weesibye mu maka ga mwebe. Mwebe agenda kukulya. Kubanga story eno nkadde wagirabako mu kusooka gy'oli omukazi w'omwana. Baya kudusemusine naye. Emma, Emma, nolumu, katono lumu agenda kuva mwe bagenda kutema atema. Mali mali. Fine. Amino ufuna nyizibwa. Yo, naye ate abantu b'wesibye kaabo. Fine. Mulemo ino tegeera ensi, ino tegeera. Naye ate lumu bagenda kutema. Ofirwa obulamu bwo, n'abantu bolabire n'abagenda firwa obulamu guni ki? Bakufirwe. Mwishitegele. Faino inapo uyamba. Kukutu kize nsonga zaabwe. Na yata makagu SBM. Mwewa genda kukuta. Mwewe si muntu. Baliba abifiba ambibo. Yabata lide kuba ulida bubi. Atawa wabali basiza ukulio mwana wabwe kati. Kati urogwe. Haba kota kukamera. Mwishitegele. Mwumba genda kukugwira. Yabwa kusipe mguwa. Kumanga. Katika nakali ya kutuwa kusivye miguwa. Tenga tuwa karabako. Katoloza katina ulala. Magenda kusivye miguwa. Tugeze she. Eshitambo shimulinyi. Mwenye agenda kukulia. Mwendo vocho. Mwendo cha kwa gantu. Tusha kwa galagu nito tuweleza. Kwaanga tusima vyokula. Naya atama kago guwe sivye mutata. Mavi. Nenga kansubile. Mwazitambula wunu njijoli munaye. Mwampita jari ya. Maybe, ya. Kanswe. Nimae wale kutuweleza wanangi. Zetedi waneja. Sezite wanene juta. Ni wanange, Emma. Emma kandazi na yari musazi. Chitakeza yari murukwe. Yari murukwe rwa kutuwareli. Hine ya bantunga wazibu. Sivu ya kama antimukuhani. Simanya muko wani oyo bona basazi naye bananga abanange yari mu rukwe aba bantu nga abanange basazi nye kigenze wala yakunonya na kufuna wanene ye kazanga nga bwati enyombo mpulira ntide tujagenda yenja tujagenda iruri Wale ronita Emma mpulira ntide. Songa bali mu lukwe lwa Emma no batuusa okulya nze nkubuulira muganda wange batuusa okulira mu abazazi bakola programu yaabwe. Baateesaganya. Nga wakigwako bannaye ne bakusiba emigwa. Magandaze nga si musajja mwangu. Keefuula akeetiitiiza. Mbu bannange byono mukazi wange yennyininyini. Bona famire yemu basezi. Na iyo bonye bonye Emma banange naye. Na sorry, wewe tuweleza banange sivyangu. Oh banange, ababyansi reloaded. More especially Emma. Emmanuel, you're such a brave man. Oli brave, brave, brave. Oli musajja, mubasajja. Banange, not the one musezo oyo. Omusajja yakuyisa obubi. Nze ndi wano ndi bukweralikirira ninda ogena n'oteekako lindirira ebyaddirira. But mbeera mu kweralikirira kati eno incident kano kwa click ko tuwaddeko
bwendaba omukazi nabyonga nga ine ebintu byayagala okukwa asoba mu mwa onayagala okutema onayagala kukola ki ndabanga bagala okulisa ennyama y'abantu. Emma, this is so crazy. Oh my God. Panange chichi chino mukama tu simanye sijera ga abantu nababige dala mukuli abantu ekivubuka kimwebe kito chalinga banango oli brave okudda makago kuba kululi waita watono what eri kisajja kyali kikutema sikulimba na ye weba romuni mugu watukolira mukama kuongera amanyi fena tubadenga tulajana tuteka kufola mtuteka uwa monange funa bounce wakanyama ni watu nyonyode tulina sende za kubasa sura banange would have done something. I enjoy your shows nzagala nyo. I always watch bulirwe mbela wano sometimes I watch them ngandi kumulimu bainza no kumpita ngasagala kutunula anywhere because I want to see what next. Mukama kutokomire nyo Byansi Uganda lifestyle Byansi Reloaded we enjoy tuyiga ate kwagamba ne bituwe chokuyiga nyo kwagamba naye omusezo ono aline ntisa banange mujje mukubo todda wa msezi that is if nsabango kyali mulamu. Oh Jesus Christ mukama apatukumire mwenna abakola mwenna ku program. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkwano gambo cha mlongo gambo cha waswa uliotia mkwano obula mbugamba cha webale kuweleza kwanga webale kuweleza bantu manai webale kwete kama risk kuruwa balala na hiki lala chembu za chakisazi nompile chinka abia maziga kumotima ne maso gange unomuvuka unomuvuka ya kugambo muyamba nje waba mwewe liyo mchala we yomu kubo oba tichi sibite kete bulonje kubanga ndabye ngana ya kukua tanga kukuba baku sibe mguwa baku ira mkwano wasimatuka baba antu wasimatuka wabava mungu walimulamu mkwano banai mulongo nze bulivu gende yu mtima mungu wakana tuondeka chechimu amazima geta agisa uriutia chisina tegiru yu mvuku kana ya athazo nze zogo mungu wano ya yari umukubo kubwa andabia nga yari ya ze bina bivu gira ko atava gamba basoka pasoka ba muweke nyamu sibitegedde nenga guli otya wabasimatuka ngoli mulamu mukwano oli mulamu mulongo banayiwaswa